Ate mwato maulide getukulete de olunaku olwalero omukyala ye Shamim Malende Embeera ye egenda eterera oluvanyuma te olw'okumuddusa wali mudwaliro eryasaidiza wali e Nairobi obaliite Agakan Hospital omukyala ono Embeera yali yatabuka era nga ate mwato abeerubaga bakola buli ekisoboka bagenda okizuula nga ate mwato omukyala ono bayinza obutamalaako naye olw'embeera gye yali alimu era wano yaliko oxygen yadde mu ddwaliro wali e Nairobi erya Aga Khan akyali era ku oxygen naye atilistiko Embeera gy'alimu simbi nnyo nga gye yalimu ng'akyali wano ekiragira ddala nti health facilities zaffe wano mu ggwanga erya Uganda zeetagira ddala okukyusaamu zeetagira ddala okuimprovinga omukyala Shamim Malende essaawa zino amujjanjaba oba muliko yoyo omukyala obamuyite maama we yagezaako okukola buli ekisoboka ate mwatu alabe nti omukyalo oyo abeera bulungi nnyo era n'abasawo saidiza wali mu Nairobi Hospital nabo bagezaako okukola buli ekisoboka making sure nti obulamu bwe babuteeka mu state etatiisa ate etakabya bantu maziga era nga essaawa zino n'essaala zammwe mu yonna gye musinziira zemuweereza ate omukyalo ono essaala ezo nkulu nnyo zigezezzaako okubanga ate bambi ayimprovinga tusabira ddala atereerere ddala ate mwatu aleme kuddayo mu mbeera embi nga waali watuuse yeyongere okubanga ate atereerera ddala kubanga ate abantu ngaabo besingira ddala okwetaaga mu ggwanga lyaffe omukyala ayimirira n'awolereza abantu nga tebamuwadde yadde n'ekikumi omukyala essaawa zino ayamba buli gw'asobodde oyo omukyala Shamim Malende naye tusaba Katonda omukyalo ya mutereeze atereere bulungi era nga asobola okudda akakalabye emirimu gye PROJOURN media nagamba video sokanga n'ogilikinga ate mwato ne tweyongerayo.